Abazadde olunaku olwaleero batandise okuza abaana b'ebisulo ku masomero mu lusoma olugenda okutandika olunaku olw'enkya okusinziira kalenda ya minisitule y'ebyenjigiriza. Mu kibuga Kampala, abamu ku basuubuzi baguddewo amaduuka okusobozesa abazadde okugula ebitwalibwa ku masomero. Abazadde abazaayo abaana tebajjumbidde nnyo olunaku olwaleero nga bwegutera okubeera nga ne mu paaka za mmotoka tebaddeyo mujjuzo. Abantu bakyalimu okutya naye abantu batonotono bajja nga tebamanyi bayingira mu kibuga nga balaba nti nno oba abantu baakoze. Abamu ku bazadde babadde bakyatidde okuzza abaana ku masomero nga baagala omuliro gw'ebyobufuzi gumale okukka. Abamu ku bazadde bategeezezza nti balina ssente zaagulira abaana byakutwala ku masomero olw'embeera y'ebyokulonda ebaddewo era ne basaba abakulu b'amasomero okubaleka batwala abaana fiizi zinajja oluvannyuma. Naye nga tujja kusaba abakulu b'amasomero batukkirize tukomewo ko tuleetera abaana ebintu. Tukyalwana n'abalala okubazza mu masomero kuba ate ennaku ezimu tubadde tetukola. Olwekyo nefuna yaffe ntono. Kubiriza abazadde bonna gye bali bazzeeyo abaana mu masomero kubanga ebbanga libadde ddene ng'abaana bali waka. Ensonga nti abaana basinya 6 obudde bubayiseeko si kirungi ate okusigala waka ebyokulonda byawedde. Kugamu ku masomero getuuseeko tusanze abayizi baleetebwa musolesole era nga abamu ku bazadde n'abakulu b'amasomero okuli Jenny Were ssaako ne Babula Nakatemwa be twogeddeko nabo basaba abazadde okuzza abaana ku masomero kubanga embeera nzikakka mu ggwanga. Nti nga bwe balabye embeera omuzadde atasobodde kumalayo fiizi amuweemu akadde. Wabula Minisita w'ebyenjigiriza ebyenjigiriza ebisookerwako Dr. Jesse Muyinga asabye abazadde obutalwisa abaana waka kubanga olusoma luno lumpi ate nga lulimu ennaku enkulu. Olwabi nebibadde bigenda mu maaso twagikendeezaako ennaku ate n'ennaku endala nnyingi enkulu mulimu Easter, mulimu Women's Day. Kitegeeza nno nti abaana ennaku tebalina nnyingi zakubeera mu ssomero. Ategeeza nga n'ebyokwerinda ebinywezeddwa gavumenti nga tewali kigenda kutaataaganya bayizi ku masomero era nayozeeza ne Pulezidenti Museveni olw'okutuuka ku buwanguzi ssaako ne bannakibiina ky'NRM abaayiseemu. Bannayuganda mwenna mwenna njagala okwebaza nesikwebaza yenna olw'okuwa Pulezidenti waffe Yoweri Kaguta Museveni akalulu. Mwebali kulonda Pulezidenti Museveni. Asambaze ebibadde bitandise okwogerebwa nti minisitule y'ebyenjigiriza yeeyongezaayo okusoma okumala ssabbiiti nnamba mbu eggwanga limale okutereera. Permanent Secretary agambye nti okusoma kutandika nkya mutwale abaana basome. Ffe nga ministry era ne gavumenti abasomesa baffe bajja kubeerayo okusomesa amasomero gajja kuba maggule. Era njagala kubakakasa nti tewaliwo kijja kuba ku kibi kijja kutuuka ku baana bammwe kuba gavumenti ebya security ebyobutebenkevu ebyokwekuuma ebikutte gulugulu. Ronald Kakoza yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.